Atuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale kutugoberera, muri mutaje musinzira, mwebale akadde ke mutuwa, nebimukola byonna mukolo mu gwa mai. Njaga tanikia ku Pastor Siraje Semanda abizayo. Pastor Siraje ono yakwatiddwa onaku lweggulo. Ekyamukwasizza bamusanze wali ku boda mutukulanga kirira ayagala kusala kudda Tanzania. Apasa Siraje ono abadde aina church ya Revival Christian Church eye Bombo mu town. Ono ye Pastor Siraje abizayo ngirinya abizayo yalijja ku pastor munne omugenzi eya mentoring omugenzi Augustine Iga. Mukuru ono Siraje Jiave wa Augustine na atandika o church eye era abanabanga ari kudukanya obusumba mu bulamu obwenjawulo nga obimanye. Yomu kubasajja Bombo ya jikuwa na aji yungu mia mutawu ni yao si msajja mwangu. Onecha mkwasiza ya kuatidua vanda fabi aba anti-corruption unit. Lichino chitongo lechiruwa njisa uribu yunguzi mu state house. Echikule mbelo mchala Edith na kalima muna majoyo. Ya mkwasiza. Ono avuna anibwa okufeda bapasta wane. Okusinza kumusa wanguluo. Okubajja mu sente mungere yechifere. Bapasta emituwale satu, 30,000 pastors. Beya kunganya, mugwanga lyonna mubitunde byenjawulo okuli East, West, Northern Region, ni Southern, yonna ne musentro muna. Yaba kunganya, nga buli pastor, nga bakunganyiza abasubiza okubatu walako Israeli mu tripu, chechisoka. Yaba kunganya, nga yagala bakole sako, mbu bagenda kuba bafuna obuyambi, bwa school fees okuva mu bazungu abenjawulo. Erambu yaba kunganyanga agenda abasubiza okubatwala ewa President Yoweri Museveni bamusisinkaganeko asobola kubanga ayongera mu kibiina kyabwe amaanyi. Era nga bano yabajjanko ssente eziri wakati w'emitwalo 5-5 registration form okugula zikkaadi n'ebeera ssaako n'emitwalo 5-5 buli pasta. Bagenze okubalirira ng'omusajja abapasita emitwalo 3 ssente z'abakunganyizaamu wakati wa 2017 n'olwaleero nga ziri obuwumbi bw'ensimbi 5. Era nga pastor ziwa nebade balumiriza omukulu ono Siraje okubafera agamba nti boba agamba nti okuferebwa kuno baina ekirowoozo nti mwalimu Catherine Kusasira mwalimu ne Pastor Mondo Mugisha nga bano be bali baliwo nga abagenda okubakiikirira kulwa president era ne bwe basemba okusinkana ku church ya Siraje lwe basinkana nga bali ku mikolo gyabwe gye badde nga bajja bapangapanga. Kusasira yaliwo n'abasirikale nga bamukuuma nga yali agamba kimu nti kasola bakusasira obwola ye president buli kimu kibagiwere ne nga kusasira nga alinnya ebbeeyi bwasosinkana kusasira president akubeera mu 5 era ye batyoba n'abantu munanga olwokuba nti some of them babeera green illiterate ignorant babeera awo ngobavuoloba n'ebirala ne balaba nga mutuufu batuuse bwewulira ku Pastor Mondo Mugisha naye agamba nti yati naye bamuferiramu ye yali azze nga bamuyise kujja kwongera kusomesa bapastazi bana abato ebyokukola nga mukuddukanya business n'ebirala. Ye ensonga ezeekuusa ku kibiina yali tazimanyisi yazitandikawo oba okitegeera era ng'essaawa yonna agaliwo gali nti mukyala Catherine Kusasira ayinza okukwatibwa anti-corruption unit eyinza omuyita agenda annyonnyole ajja ky'okukolagana ne Pastor Siraje yatandika ddi okwerimbika mu kutuusa abantu ba pulezidenti. Yatandika ndi okubera nga nyonyola abantu nti bwoba omulabi obalabe president. Abakutu no pastor bagamba nti badde nga bageza okutuuka mu ofisi z'enjawulo bafuna obuyambi naye nga tebayambibwa mpaka bwe batuuse mu ofisi y'omukyala Edith Nakalema eyasobodde okubanga abeemirira mu bwangu ddala era bw'ati ogenda okumaliza ng'omukulu Siraje pastor bamuvubye bulungi nnyo nga tewaliwo yadde okubuuza ekibuuzo ekirala. So bye bino ebigenda maaso ku mukulu pastor wammwe ono mutabani wa bizayo mwita mutabani we because jiyatandikira obusumba ya mentoring amagezi gonda galina agajja uwe kati ya sazo gakola mbino obo kitegera so bwe gutobe guli anyway insawe tuuse ule mwakulira munsawo ya munne okulebe kati babeerawo nze wasomani.